program ene ya leero nendo zakansoke mpisewo akagambo kamukano kagende wa president njena kuwa security alert eno nga nyongera kujena samba yo kwa kuna ku lwa Sunday lwa kutano last week kanyongere kutseko so kansulenti omukulu James Birungi atuse wasemwaye kubanga governanyizibwa ku nteekateeka z'okusaanyawo abantu Museveni batayagala. So Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe nakutegeeza wiiki eri ewedde nti omukulu James Birungi ku biragiro bya Museveni yazze mboto n'ayita omukyalo ono Anne Abaho n'amutegeeza nti njagala mission yange etuukirire. Anne Abaho bamwongeddeko omwami bamuyita Barnabas Muchunguzi kati mission bagenda gikola Barnabas Muchunguzi ne Anne Abaho okuba nti bakulinya kagere okuba nti basobola okusaanyawo naye nga possible we ya butwa okujongo balemberedde basobola okukozesa other option eza shoot and run. Kati omukyalo nabagambye yono gwe bayita Anne Abaho yono agenda kukozesa akabinja ke ekifaananyi kya Barnabas Muchunguzi ngenda kifuna essaawa yonna naye kati yono n'abatemu ali ku mission y'okusanya president wa kabano ono avunanyizibwa ku bakyala bangi n'abasajja bangi bawadde obutwa ne bafa mu ggwanga erya Uganda ne ku international level kwetola ensi yonna baganda bafe bona bafa mu binaabiro abafa cardiac arrest mu America mu Bungereza luddawa omukyalo ne avunanyizibwa muyita Anne Abaho n'abawadde ennamba ze sigenda ziddamu yoyo omukyalo ono kati yoyo omukyalo oyo avunanyizibwa ku mission empya ey'okujja president bamutaddeko omuntu gwagenda okulaba muyita Barnabas Muchunguzi. So Mr. Barnabas Muchunguzi wonna wooli mission gye mwafunye okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu tajja kusoboka nga bwe tuli kubanga ffe tulina satellite zaffe buli wamu mwetoola ogenda okukola meeting okusanyusa president tujja kuba tuziraba. So Mr. President wonna wooli ngenda kusaba n'obuwombeefu emmotoka ffe eri gy'oba otambuliramu ekirala nakusaba at least ofune invisible gloves ng'omuntu abakutte mu ngalo tamanya nti obakutte mu ngalo okwewala obutwa haga ebintu ng'ebyo by'okunywanga buli kimu okyewale kubanga abantu bamaliridde Museveni ye sanctioning mission eno jukira Museveni wa sanctioning a mission abayina ogitukiza by all means kubanga agamba nti gwe Kyagulanyi ne Ssaabasajja Kabaka mwe musigadde omuziziko mu kkubo lya Dere Drinking General oba GMG genetically modified general Muhoozi Kanyarugaba musigadde mu kkubo lye. So kati ayagala mwenna nga amaze okukola ki obajja wakati omukyalo ono Anne Abaho ne Barnabas Muchunguzi bakwasiza mission kati mukyala Anne Abaho nalowooza nti olinamu ku magezi amatonotono olw'okuba mwolina ka resistance ne kakao mentality era walemeddeko n'osinkana mukama Museveni ng'oga nti gwogenda kulemerako ku mission y'okutta Kyagulanyi nga bwe twali twogedde ku mission ezimu n'oziremerako ez'okutta abantu bemuze mutangambawo obutwa nti gwogenda kulemerako kati olwalwe nva ku live kuno ngenda kukutimba ensi ekutambuze ojja tuuka ne muzi embassy z'otamanyi nti bulijjo babadde bakumanyi nti oli mutemu ojja kitegeera bulungi nnyo kati mukyala Anne Abaho bwe nva ku live kuno ngenda kukutimba ensi ekutegeere ekinaddako gw'olimanya ky'olimpa tukooye mu abanyala b'okumanyira bannayuganda nga mubatta nga mulowooza nti mutegeera nnyo awo nvuddewo saagala balwisaawo kati tutandikire luddawa ne information nyingi tutandikire luddawa katutandikire wano ennaku z'omwezi ziri 8 omwezi ogw'okutaano mwaka 2024 mwaka nga njagala guddusa kale mbalabisizza nnyo mu bannayuganda bonna gye musinzira okulaba katambikano okwetola ensi yonna ne bacomrades mwenna okwetola ensi yonna kasubente muli bulungi right ngenda tandika n'olugero lugamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya nga ngenda sinzirako olugero mbayo wano mu article oba mu kawaayiro akamu akasembayo mu biwandiiko ebyewandiikibwa Museveni n'akagurupu ke ak'Abanyarwanda abaatuula Lwakituula ne bateesa butya bagenda okufuga eggwanga emyaka 5 mu bintu byonna bye twabagamba akawaayiro kano twali tetukafunyeeko bulungi ngenda kabasomera mukategere bulungi nnyo mulyoke mutegere nti mulina okuzuuka nga obudde bukyali kasubira n'abasobozi batuuse 1 amamesa amangi lwaki tegeesimira bunnya
Rensonga buli messe liba liwoleza munne lyalyo nti lijjo kutandika okusima ekinnya. Amamesa ago ne gakomekkereza nga tegasinye binnya. Ndoza lwandibadde okuvuunula oba okunnyonnyola abannyonnyofu kubanyonnyola abannyonnyofu ebunnyonnyoka okutegeera ensonga zino bunnyonnyofu bwazo. Lwaki mbagamba bwentyo? Bannayuganda tuli miliyoni 44 naye ffenna tuli mu kunyigizibwa kwekumu. Abawagira Museveni atabamuwagira okujjako famire ya Museveni eri obulungi. Naye ekizibu gye tulina Museveni bw'asanga abamuwakanya nga baluvunyo baagala ssente abawe ensimbi ne bava ku mulamwa ate batufuukira ekyambika. Kati tufuna obuzibu. Naye ekyo si kye kizibu kyaffe. Ffe abakyali ku mulamwa baagala ensi yaffe tujja sigalawo. Naye kati ngera bagamba bwe bati Yoseri bamugoba eba yavuye Rwanda n'ajja mu Uganda n'ennyina ku myaka mito. Yabeerako mu bitundu by'amaserengeta ga Uganda mu Banyankole mu Mugoba. Nasibira mu Buganda tumuyamba. Mu Buganda kati ali mu kututta atwefuulire tewali buzibu. Ne time egenda kujja. Naye Museveni okuyingira ensiko ya mu biwandiiko byagamba yagenda n'abantu 27. Naye nga abantu 27 alimba wali already abali Tanzania bali mu 13 plus n'abalimu abali mu kkiririzaamu ne bana 27 be bali ba key factors ba key figures abali master planners abayino okubayino okuwa ebitundu by'enjawulo kubikomandinga abange nze mbuuza banna Uganda miliyoni 445 naffe tusobola okubulwamu abantu 27 nga ba key factors abasobola okuorganizinga buli party ya Uganda nembanga musobola okuteekawo group ekitono nnyo y'abantu gye 13 ne twedividing ne tusobola okwerwanako kubanga tugenda mu kalulu akalulu jjajja mbabuulya buli muzanyo Museveni gwasinga okutegeera nibo be kiba kisaana kukwata mberengezi baluka tubalule popcorns Museveni amutakyasobola okubanga bagaggawadde bayina abaana baabwe batya okufa bazimba dda amayumba e Bulaaya ekyo batya okufa ninze mbabuuza ku miliyoni 5 ffenna tetusobola kufuna abantu 27 ba coordinators okwetoola eggwanga lyonna nga buli coordinator at least avunaanyizibwa ku bantu 10 bayina okoperatinga nabo ne mu making sure nti buli ajja okubeegattako mumuwandiisa endagaano nti ensobi yonna gy'akola afa kubanga Museveni abasinga obungi buli yavanga ku mulamu yamunyiganga okitegeera buli yavanga ku mulamu yamunyiganga tebaagala kumanya kati naffe bwe tuba tulina abantu mu tusobola okuteeka county wide buli muntu ng'asobola okugavaninga abantu 10 kwaba bali mu 7 tikitwetagisa na kulekana bino sime tugenda mu kulonda sime tugenda kuba campaign sime tugenda kukola that is total nonsense kubanga mu plan ya master plan y'emyaka 5 kino kye baayogerako abasinga obungi tetwakibagamba naye nakifunye kokope group y'abasajja bana abanyarwanda abatuusa bakulembera Museveni mu group ye baagamba nti the group also brainstormed about how to destroy those who gang up to take power from the clan. Ne bagamba nti mu bintu byebateesako mu kusembayo butya bwe bagenda okusaanyaawo buli muntu yenna abagezaako okwegagamula okujja obuyinza ku kika kyabwe kino eky'Abanyarwanda ekya pulani ya myaka 5. Akabinja konna kakkiriziganya bulungi nnyo nti okufa kwe baasalawo okuteekawo ng'ekibonerezo okutta abantu bonna abaagala okubeeyimbamu okubajjako obuyinza. Kankabatere mu Luzungu. The group also brainstormed about how to destroy those who gang up to take power from the clan. Death was suggested for the potential nti okufuba okuttibwa kwe kwasalibwawo eri abo abagezaako okwagala okunyeenya okujja obuyinza ku Yoseri babulwa n'akabinja kaabwe kati taata njala babuulira ani mu Uganda alina monopole ku bukulembeze teri alina monopole ku bukulembeze Uganda y'Abannayuganda si ya foreigners. The only thing people missed in Uganda is we've tried to wake up Ugandans, but they are still asleep, whereby they lack information about their responsibility as Ugandans. First and foremost, a man who is leading that country, Museveni, is not a Ugandan, Musajja Munyarwanda. International Criminal Court ekimanyi, America ekimanyi, Bungereza ekimanyi. This is the core point. Ntide watu batutandise kulwanyisa government ya Museveni. It is very easy to get support from the international community than keeping quiet and sitting down. Kino kibagamba mukijje kunze musituke.
Yensonga lwaki Museveni bw'akwata omuntu amutulugunya n'amutta kubanga yali option gye baateesaako ndi balina batta buli avaayo okukola ki okugezaako okubajjako obuyinza mwe batudde batta busibuna kubatwala ng'embuzi batwala ne mufa please njala baga musooke mukyuse mentalite yammwe mukitegedde bulungi nnyo kati gwe nga njagala okuzanyira akatambi kano akabadde mu basuubuzi jjo njagala opitira omusomesa omulamuzi omusirikale owa poliisi munnabyabufuzi ne munnayuganda yenna nkuzanyire akatambi kano Museveni bwe yagambidde nti ye wa myaka 8 era agenda kufa mwe mugenda okubonaabona ye ng'avudde okubanga he doesn't care buli kimu kyabadde ayagala mu bulamu akifunye mugenda kubonaabona mutya mwe bannayuganda kaakano nze n'emyaka 8 ndi kumpi kugenda mu ggulu yemwe abakyali wano ennyo ate mwe mulina okubonaabona if we don't build a good country for you. Mwe mugenda okubonaabona kubanga yaweze emyaka 8 olwo yayogedde amazima nabagamba omuntu gyako mukula ayogera amazima ye Museveni akimanyi okusinza ku lwadde bimuluma n'embeera gyalimu agenda kufa tamanyi kigenda kuddako kati mwensi yammwe mugiwaddeyo mutandika okulya ensimbi n'okulya nkuzibwa nga temumanyi missoni y'abana basajja mugenda kuddawa kati nkugamba omusirikale wa poliisi omulamuzi omusomesa kiki kye mwesigazizza mu nsi omusajja abagambye ye agenda kufa emyaka 8 plus naye ng'ali mu 9 mugenda sigalawa era mugenda sigazaaki kyasinga okweraliikirira kati awo tuvuddewo njagadde mpitereko mbagambe buli muntu zuukuka gwe tulowooza nti abantu abagenda okugjako gavumenti yatetookera mu gundi mu gendo luweero baali babajjamu ayoni nedda kubanga ate n'abaagirwanira si bafuga eggwanga abasajja abaganda bawamba Kampala bebalwana olutalo Munyarwanda yafuga kubanga yatta abaganda abantu tebasobola kukola ki kutegeera musajja ono abamutegeera bwe batirawo n'abalala abamutegeera badduka baliwa nkozesa kisunku kya kinyonyi n'embuuso ebyakulema n'ebyagala nkozesa kyoto kino kyoyita musetafiirwa nkozesa kisunku kya kinyonyi enkisulagu n'embuuso omugisaba buli muntu yenna ali e Bulaaya kiza ziganye mpapula ziganye buli kyokola tekiyitamu era bwe tona kyofuna kino kyoto kyenkozesa kyoyita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyaliwa mwabalina ebizibu balemeddeho tofumbirwa jangu ewange wasiika kakayire njagala mbanga omutogo munafu video giveko jja ku namba eno 075 okusookera ddala njala tegeeza bannayuganda mwenna abawangalira ebweru emitala w'amayanja n'abali mu Uganda Yoseriti Bahabula talina wajja ssente njala okubaza baana bawala bali Saudi Arabia n'abaana balenzi abasobodde okuba omulanga ku gavumenti ya Saudi Arabia netegeeza Museveni tetulina sente zetugenda kukola kubanga naffe tukyetaaga ssente simanyi Luwarabu nandibadde ndibaza mu Luwarabu sirumanyi njala baga ekigambo kimu shukrani mwebale nnyo okukola omulimu ogwo ekyo Museveni kyetwagamba nti wandikola ekintu okulumya obunonzika ng'oyambe muyambe ekkiriza abaana bwe wasindika Saudi Arabia ogenda okubonaabona mu busibe oba mu kubonaabona basobola okwogera Oluwarabu ne bategeeza Abawarabu nti essereze muwa Museveni talina si kyagenda zikosa agenda zibba na kutubonyaabonya kale mwenna abaana abo ababadde bali mu ggwanga ly'Abawarabu bali nnyo okukola mulimu ogwo ezo nazo zamuvuddeko zagenze kati mazo bebaza kati kansubire nti Nalongo Sorogate Anita Amonge atuuse Mama Lususu n'abalala tutandike video nga nabo kwebali bulungi nnyo kati njala tutandike bwe tuti simene bwe tugenda tutandikira bulungi nnyo banga ebyo okusookera ddala njagala okutumira ku mulwanyi munnafu omusajja omuzungu omudaaki gwe bayita Dr. Nico nti omusajja ono musajja si munansi Uganda naye alwanira eggwanga Uganda atiisiddwa okutegeeza eggwanga lya Budaaki nti waki wa Museveni ssente ezita bannayuganda era ku lw'omukaaga naku z'omwezi abadde 4 yakwatibwa poliisi ng'ali mu kwekalakaasa ng'ategeeza abazungu lwaki muwa abasajja ssente naye baamutadde oluvannyuma wuuyo. Comrades, this was my arrest.
last Saturday. It looks very scary, but it was the perfect moment for me to explain to all the press there on that road, to tell them what's going on in Uganda, the Ugandan genocide and how the Dutch government is supporting it. I went to prison. I was treated very well. I was not beaten. I was offered something to drink, and within a couple of hours, I was out. Oh, yeah, Dr. Nico. So whenever you are right now, Dr. Nico, thank you very much for fighting for us as we Ugandans, because you are not a Ugandan, but you are trying all your level best to fight for us. So we thank you very much, and we appreciate the good work you are doing towards the struggle and the liberation of Uganda and we Ugandans at large. So when we bali kusabira omwami ono musajja mudachi na alwanidde eggwanga Uganda emyaka gyonna akola demonstration ewaba agenze bw'omu asobola okwenganga abasajja abo. Neno otunuulira ekisajja kinna-Uganda ekikazi kinna-Uganda ekiri mu diaspora nga kiri mu kukola ebintu ebitategeerekeka biri mu kulya ssente. Ono musajja mudachi baamukutte ku lw'okulaba ng'ali mu kwekalakaasa. Comrades, this was my arrest last Saturday. It looks very scary, but it was the perfect moment for me to explain to all the press there on that road, to tell them what's going on in Uganda, the Ugandan genocide and how the Dutch government is supporting it. I went to prison. I was treated very well. I was not beaten. I was offered something to drink, and within a couple of hours, I was out. So, Mr. Nico, whenever you thank you very much for the great work towards the liberation of Uganda. May God bless you. Don't worry, very soon we shall meet. So you mukuru Nicola kati gwe Uganda aliyeyo ng'oliyeyo munnange okyebase waliyo n'abazungu bakulwanira ofune eddembe lino okyebase oli mukulya ssente ogamba nti oyagala ensi yo. Kati mu butongole katutandike video eya leero. Mpozi wajja kubeerayo kampusona kana akalangira kali ka mu Schengen countries kagamba kati Netherlands stroke Belgium presents an annual get-together BB oba Babachu. The entry fee is free of charge. Kajja kubeera ku Mandela Park. Kajja kubeera Mandela Park. Ku Amsterdam. Ejja kubeera mu kuzo mwezi 29 ejja kubeera mu mwezi 29 omwezi ogw'omukaaga 2024. Ku ssaawa zijja kubeera ndowooza ssaawa 8 okukomekerezebwa ku ssaawa ndowooza nga 9 bwe bityo sibasaza tuzansobera kaakana akalango k'abasajja abamu Schengen countries abamu European countries abagenda okubeerayo ne Babachu aka get together. Alright, ndowooza njagala tutandike video mu butongole buli omu owulize bulungi. Kansubira nti omulangira Junju Spirian otuuse tutandike video mu butongole. Kati babagamba nti bannayuganda bamulinga abasumba endiga naye ng'endiga zennyini temutegera kye bayita endiga. Kati njala mbaleka video kano mutegeere nti bwe tubaga abantu abamu tuba tutegeeza nti tuli mu kusomesa bannayuganda naye nga balinga ngaki endiga kaakano. Ulira oyo musumba ali Kampala abuulira ndiga. Kati bannayuganda balinga nga ka video kano tubabuulira ebintu bino naye batutunulidde butunulizo kaakano kano kali Kampala omusumba yadde abulira ku kkubo endiga ne zimusalako n'azibulira ekigambo. Kati bannayuganda basinga obungi tubabuulira ne balinga endiga zituna butunuzi bwe ziti nga tezifaayo. Kati katandike video. Kantu subira nti Wasanya Karo Charles Peter Mayiga otuuse abalangira n'abambejja basava ne banava babloga ba NRM abamayiga be yataddeko mwena mutuuse ne ba analyst ba YouTube mutuuse bulungi nnyo. Njala tukwate video eno bulungi nnyo. Mu kusookera ddala twatandika ffenna olutalo lwa social media okununula eggwanga. Twali bayitirivu nnyo naye kwaliko aboogera oluzungu balufuwa baluwutanga buugi where are they are nowhere to be seen. Kwaliko bangi nnyo nga sibamanyikiddwako gye bali baabu. Kati ffe abalina omutima gw'eggwanga tukyaliwo mpaka na leero. Kitegeeza ki? Akakunguta kagenda kakunguta. Waliwo buloga ng'ayogera oluzungu n'ogayi Queen atazze oba Prince Charles azze oba nyazze
tebaliwo munnange kati ffe tuliwo ate tukyakolera ddala okusinga n'abo bakola ki abaaliwo. Lwaki tubagamba nti ffe we tuli mpaka lasi tetugenda kuba tulina ekintu kimu tetugulibwa ngalabi zino kuba twagala eggwanga yaffe. Natandika program ebyobufuzi nze nentunula eriiso neriteekebwa nga waliwo ekitambula bulungi mu Buganda nenkola program gyebayita ebimbulembulanga emigo gyenkola olwesande nenzija nenwana newasanya kalo Charles Peter Mayiga ku lwadde bwa Kabaka mpaka lya mujja Ssaabasajja Kabaka ng'agenyezza. Tekuli munnamawulire, tekuli buloga, tekuli mulangira, tekuli mumbejja, tekuli mu lukiiko lwa Buganda mu kiise, tekuli ani yali avuddeyo kulwanya Ssaabasajja Kabaka mutuusa we mutuusiza olwaleero. Kati bwe ntunulira abambejja ab'Ensowole n'entunulira abasajja abakiise mu lukiiko lwa Buganda Ensowole, ab'amasaza, ab'amagombola, bannabyabufuzi, bannamawulire nga bawadde ssente okubuzaabuza abantu, ekyo tugenda fafaagana nammwe. Ssaabasajja Kabaka ye custodian wa Uganda ne Buganda ne bannayuganda. Buli kintu kino kyontukako tulina okituusa okweri abantu. Ekisookera ddala nabagambye nti abantu abagamba tetuteekeddwa kwogera ku nsonga za Buganda, abo si Baganda si bannayuganda. Buganda abagirwanira n'ogigaziya baali basajja n'abakazi Baganda, tekwaliko mulangira, tekwaliko mumbejja. Baali bagambeko nti waliwo omulangira yagenda mu lutalo, baalinga Baganda era baalinga bakopi. Kati kino kyetukola. Kati Mayiga yasasudde ba bloggers bangi ba propagandalists bajje batandika okumudefendinga, naye nze byange mbikwata mpola mpola ate mbyogera kati ng'omusizi Agulesi njala soka bagamba Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri akyali mbuwambe era ne Mayiga tamanyi gyali. Kino nkyogera kisimbako n'essira ne Mayiga tamanyi gyali gye bamuwambira kubanga bo bakola mission zaabwe Ssaabasajja Kabaka butadda. Nabagamba oli nti omukulu ono yayogera n'omusajja akulira ssemu n'amugamba nti we agreed nti Ssaabasajja Kabaka talina kulaba ku mazalibwe ga myaka 7 era n'obutadda singa aba afulumye emission eriwo. Kati bw'osanga embaata yaane tiri ku TikTok n'osanga omusajja eyita munnamawulire ng'ali mu kwogera ebigambo by'ekisiru, kitegeeza basiru tukyalina bangi nnyo. Naye tugenda kubanja Ssaabasajja Kabaka mpaka muntu n'atuya n'enjala. Tugenda mubanja. Kati njala kusooka kubabuuza, mmwe n'aboogera essaazi n'abadifendinga Mayiga mwali ludda wa Ssaabasajja Kabaka ng'agenyeza mu lubiri singa tetwali ffe bemuvume essaawa zino. Ekyaliwo mu ntandika nga nkirwanako nakati kyenwanako olwaleero saagala Ssaabasajja Kabaka akisa omukono mu ngabo balitubuuza bazzukulu twali tukola ki nga tukanula amaaso. Ate buli buloga NRM buli Mayiga gwe yasasudde togezanga n'ojjayo video singa ekiri kikwata waggulu mu Buganda awo ekiddugavu togezanga n'osangulayo video muzireke eyo. Baana bawala baana balenzi mwenna musevinge video ezo. Buli gw'owulira nga defendinga Mayiga ng'aga nti Kabaka musajja alwala ng'abantu abala bonna oba tasobola semediki savinga video gitereke tugenda zijjayo for further use as records. Temukkiriza muntu yina kudelitingayo video tuzeetaaga. Zitanaku z'omwezi zaali mmeka? Ka video sikajjeeyo kamala okulaba. Kale eyo ne bwe tutagendayo katutandikire wano. Mayiga yazze mu lukiiko lwa Buganda n'agamba Ssaabasajja Kabaka gyali abatumidde era nze mulaba n'omulangira Jjunju amulaba. Tugamba nti okay, no problem. Omanyi bagamba ayogera omu amagambaga. Njagala musooke muzzeeyoko akatambi mabega. Nze nasooka kujja obbategeeza nti Ssaabasajja Kabaka afulumyemu agenzeeko kukyalako wakasujja. Mayiga nga yamaze okulanga emisinde, Ssaabasajja Kabaka n'akola kinaafuluma. Mayiga bwe yajja okugamba nti Ssaabasajja Kabaka yagenzeeko okulaba abasawo be tajja kusobola kubeera ku misinde, alagidde n'abaloga ajje agula emisinde n'ezze ne baga nti ekyo kikyamu. Oli adda akimanyi Ssaabasajja Kabaka nagenda kukola kitagenda kubeerawo. Ne tunyigiriza Mayiga okuleeta Kabaka gyali n'agaana. Kati kiyakoze olw'okuba nti yali yataddeyo functions ez'okusonda essente mu Ssemaimo Kabaka Foundation n'asindika n'akozesa ssente za CMI ne state okusindika omulangira Jjunju
ogenda mu America ne Canada otekayo functions ezo abadde bachalenjinga Jjunju natukoga abasenga abenti bande nakola nsobi basajja bantomeza okwogera statement eyo kati time Ssaabasajja Kabaka we yagenda okukyala ewa Kasujja ne Jjunju we yakolera statement aga nti Ssaabasajja Kabaka batumidde era mulungi namulabyeko gyali abatumiddeko bulungi nnyo Jjunju okakasa Ssaabasajja Kabaka wamusanga luddawo njala tukwate video eno mpola nze najje nenga nti kitaawo afulumye ne wayitawo ennaku eziwerako ndawo wiki 3 Mayiga nga lemisire gituuse najje naga Ssaabasajja Kabaka yafulumye nga naawe okyali Uganda gwafuluma n'emisinde giwedde ogenda mu America jjo lisaazi njoli mu kutambulira gye wagambidde Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka wamulabyeko era gyali ku Namulonda alamula sigo wakyogera wabyogeredde California abeebaza mwenna okuba wano ekyokubiri njagala okubategeeza nti Ssaabasajja gyali era nayogeddeko naye leero ku makya batumidde nnyo Ssaabasajja yantumye okutongoza ku lulwe okutongoza ettabi lya Kabaka Foundation mu California mu Los Angeles era buno bwe bubaka bwa Ssaabasajja. Alright, Ssaabasajja Kabaka yakutumye njagala muzze olunaku lwe nayogera nti Ssaabasajja Kabaka yafulumye okukyala ewa Kasujja uno omuvubuka ng'ali Kampala emisinde gimala okuggwa Seemwayire Mayiga bamusindika agende akole emirimu gyegyo kati mukulu Jjunju Ssaabasajja Kabaka kitaawo wamusinkanira luddawa kubanga tomanyi gyali tali Germany tali Bungereza tali mu America tali Uganda twawula geographical location wali wamusanga luddawa nabage video tugikwata empola wamusanga luddawa noga nti abatumidde omwenje ali ku Namulonda alamula bobo gamba nti oli mwana wa Ssaabasajja Kabaka olwali mwera mutabi wokubiri ng'okimanyi nti kitaawo talamulira bweru wa Buganda kitegeeza olina okusooka okuddamu weetegeeza ebigambo by'oyogera n'okulimba Abaganda olidda ludda kwa singa enjege eneegwa ogenda kuddawo Abaganda sigenda kunyega ng'olukiiko lwa Buganda terunnatuula najja ne mbagamba ebigambo bino Mayiga ayinza okuva n'agamba nti nga bwe mbadde mbagambye wiikisi bbiri olwega Ssaabasajja Kabaka yagenda okulaba abasawo be era badde bakyamujjanjaba naye twandimwongezaayo ku basawo oba ku malwaliro amala okufuna obujjanjabi Wassanya Charles Peter Mayiga Salonga Mulengejja wajjira ku TV n'abagamba nti Ssaabasajja Kabaka bamukyusiriza eddwaliro ng'abiri mu March Ssaabasajja Kabaka yagenda e Bulaaya okulaba abasawo be abasawo baali beetaaga okwongera okumwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bw'ate n'atasobola kudda mu budde Ssaabasajja ajja kudda ng'abasawo naye ennyini nga bamatidde nti essako atuuse mu bujjanjabi video tugikwata mpola Ssaabasajja Kabaka ajja kudda ye yennyini ng'essa ly'obujjanjabi walyagala we lituuse no worries tugenda mu maaso kati Wassanya Charles Peter Mayiga abadde atuvuma tuli batamiivu tuli bawuliganizi tetwasoma tetwakulira mu maka ye yakulira mu maka ayina amaka ayina ssente no worries no problem kati kavudde kwanda katandise bw'obanga obadde ovuma ffe nkuyege weewaawo kirungi nnyo Abaganda si basiru munnange gwe kennyini gwe wayitidde olukiiko nalwogera ku sane togenda duyita nti ye olukiiko olwo abasingamu obungi mulimu abasajja n'abakazi abazaana ba Kabaka bovunaanyizibwa balina ensimbi ezibayitaba nti ye mulimu abataka
mulimu abamagombola, mulimu abamasaza, mulimu n'abakiise abava mu bitundu bire bya Uganda abajja okukiika nti ye. Kati munnange bobanga fubadde otugirega boyita ba foot soldiers mu Buganda, ba foot soldiers batalina mulamwa. N'olukiiko lwennyini lwa Buganda lwetwandiise parliament enkulu ya Uganda, kale tugeze ku parliament ya Uganda, nga bano balina obuyinza okulaba ku Ssaabasajja by all means. Mwavuddemu abasajja babiri okuli Oweekitiibwa Professor Badru Kateregga n'akugamba nti owaayi mukulu Mayiga, ffe abeesobola abalina obusobozi tetusobola genda kulaba ku Ssaabasajja Kabaka sina kindi netumutwalirayo akalagala akaganda asobole okusuuka. Ebigambo bwewayogedde byamazeemu Abaganda amaanyi. Wagambye Professor ate golooza bona ogamba nti mwagala ogenda kulaba ku Ssaabasajja Kabaka ennyonyi teziyuleeko we zipaakinga nebifo tebiggweko yeera Obuganda tebuggweyo tebujjule. Nedda mukulu Mayiga, omusajja Professor Badru nga ffe abeesobola so si Baganda bonna abeesobola botagenda kugulira tiketi, botagenda kubukingira hoteri, botagenda kusabira visa, yakugambye ffe nga abeesobola. Kansooke mbabuulire teri kintu kiswaza ng'omuntu okubuuza ekibuuzo n'osooka oseka. Kitegeeza okuseka kuno tulina okuseka kwa mirundi ebiri. Eri okuseka ng'okiina n'okuseka ng'oli musanyufu, omuntu ayogedde ekigambo kikusanyusiza. Mayiga ayina enseko z'Abanyarwanda ezikiina n'okugirega. Kasita omuntu omugamba ekigambo kyonna ng'alina okuwa ekiddibwamu n'asooka aseka, aba akujereze, aba akusiza mu bigere bye n'okulaga nti tolina w'oliko ye. Ze nseko za Mayiga ziyesa. Bw'obanga osobola okuvvuula Oweekitiibwa Professor Badru Kateregga, kati ate ffe b'oyita abatamiivu. Bw'oba wasobodde okuyimirira n'oseka mu psychology, essomo erisoma embeera z'abantu n'endowooza zaabwe, ekikolwa ky'okuseka ng'omuntu akubuuzizza oba omulengezza nti talina kyasobola oba talina kyati nekyayogedde tekirina amakulu psychologically, ayogeramu amagamaga. Ono ne Professor Badru Kateregga mulyoke mukakasi bye tubagamba wano. Kati mbuuza engeri Ssaabasajja zaayo obulwadde n'agenda eyo, kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako. Oboolyawo netuutwalyayo n'akalagala akaganda akayinza okukola. Profesa yabuuzizza nti abantu bayinza okugenda okulaba ku Kabaka. Akati singa ngamba Obuganda nti mugende mumulabe, Profesa bwezabameka banaagenda ennyonyi kiziibulwe n'ebifo. Katuleke naye Kabaka bamulaba, waliwo abamulaba, abagendeyo ne bamulaba, abamanya nange bimukwako mbimanyi, era kyemudde mbibagamba. N'omulangira Jjunju njagala kuddamu kuzannya vidiyo eno otunulire body language, olulimi lw'omubiri abakiise abali mu lukiiko, entunula gye batunuddemu, enjogera gye bayogeddemu, ne Mayiga ng'addamu Professor Badru Kateregga nti nze mulaba ne omulangira Jjunju amulaba. Mayiga nga sinalizannya katambi kano. Abazze bagobera programu zange on a weekly basis, nkola video 3 olunaku week, ku Lwokusatu, ku Lwokutaano, Lwesande. Wabaawo emergency ku Ssaabasajja Kabaka n'ensonga za Buganda, nzimixinga mu weekly video zange. Mu nkuŋŋaana Mayiga ze yakatuulamu ne Iso Boss yamugamba the fact is even myself have taken long without meeting His Majesty the Kabaka of Buganda.
puzzled. Wambi ogedde mu luzungu lungi nnyo. Mu meeting za sinkanye semwai boss. Birungi James yamugamba. Ndi kubunkenke nange kenyini maze banga sisinkana sabasa oyo mayiganga yayogera agamba birungi. Kata ebidde mu kikula Buganda. No gamba nti Kabaka omulaba. Junju wamwokesezza no gamba nti amulaba. Nze nasooka ogamba Abaganda disipasajja Kabaka yafulumye. Era n'agenda n'amala ebbanga lyamazeeyo Junju yakagenda jjo wano Kabaka yamusanzeewa. Kabaka yamusanzeewa. Kabaka yamusanzeewa. Gwe Kabaka musanga luddawo wa confessinga ate n'agamba buli kintu kyonna ekiwandiiko ky'owandiise ky'otadde mu semwayi nga gavumenti ekyuse tugenda retrievinga byonna bigenda kukosebwako ng'obujulizi famire eyo abaana bo abooluganda abakola b'emikwano buli kimu tujja kijjayo tukiteeke ku mmeeza ekyo nkikubuulira. Njagala nzanyizemu kavidiyo mulabe olumiru entunula y'abasajja n'abakyala engeri gye badde batunula musajja no Mayiga n'ebigo byadde alimbiramu Abaganda. Kankazeeyo. Ate mbuuza engeri Ssaabasajja zaayo obulwadde n'agendeeyo. Kati ffe abeesobola tetuyinza genda kululabako. Oboolyawo ne tuutwa lyayo n'akalagala akaganda akayinza okukola. Profesa yabuuzizza nti abantu bayinza okugenda okulaba ku Kabaka. Akati singa ngamba Obuganda nti mugende ne mulabe. Profesa Buganda nti kati singa ngamba Obuganda eyo ebeera diversion answer okujja ku kiri oli yagambye ayi nga ffe abeesobola. Kati ye n'aleeta diversion answer ng'agamba nti singa nnaagamba Baganda wani mugabe profesa munnange wadde obusobozi obulina ne tekijja kusoboka. Ne gwaga singa nnaagamba Baganda olwoteekawo diversion answer nti singa nnaagamba Baganda oyagala gamba Profesa Kateregga Munyarwanda mu kyoli mu kukusa bbiini mu ki. Tugenda mu maaso. Banagenda ennyonyi tizibule n'ebifo. Katuleke naye Kabaka bamulaba waliwo abamulaba bagendeyo ne bamulaba abamanya nange bimukwako mbimanyi era kyemutendi bagamba. N'omulangira Jjunju mwamuwulidde naye bwe mwamulaba Kabaka yali waali wano naye nga abasawo tebaagala abeere mu mikolo. Ndoza mwalaba n'enkuku eggulu limu mwamulaba mu lubi. Mumpulirize bulungi nnyo. Kabaka mulaba n'omulangira Jjunju amulaba. Era Kabaka abasawo bamugamba tateekeddwa kulabika mu bantu ne ku mikolo ateekeddwa obutalabikako naye ne ku nkuuka mwamulabako kubanga abasawo bamugamba talina kujja mu nkuuka mukulu Mayiga. Ssaabasajja Kabaka yakwepena okujja mu nkuuka yali alina byazze okola okujja enkeera enkuuka ya nkeera yali alina byazze okulaba. Jjukira nali maze omugamba nti ettaka ly'olubiri batandise oddipunta ekyo kijjukira bulungi wakipuba najja n'akebera ebyo nali mugambye. Kati gwe bw'ogamba nti abasawo bamugamba tateekeddwa kulabika mu bantu bwamuleeta wano ng'afaana bw'ati waliwo yalina okujja okulabikira mu bantu. Allah tukwebaza olw'obuwangazi bw'omuwadde okutuuka ku myaka 56. Ayi Allah tusaba obeere ng'omukulembera mu byonna omukozesa ebirungi nga byomukozesa ebbanga lyonna. Ayi Allah tusaba obeere ng'omukuuma omusako obukuumi bw'omuwonya amaaso amabi omuwonya abakyamu. Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebireere era ng'omuteeka mu bantu abalungi. Allah tusaba oteeka emikisa ku Buganda ne Uganda bonna. Allah waffe nga tuli wano mu maaso ga beene tukusaba Allah waffe ng'owenyini bw'osa emikisa gyonna usikisa kulemeza kulemera kubanga balina okusaasira.
Ssaabasajja Kabaka abadde ava mu kisaka kye n'ajja n'atambula n'etoola ebitundu bya Buganda ng'afaanana bulungi nnyo tafaanana ng'ono. Kati bw'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka oli gw'ogambye nti gy'ali naye tayagala kujja mu bantu olw'ebiragiro by'abasawo afaanana n'ogwaleeta okumulaga Obuganda nga tukuteereddewo puresha. Kyo kibuuzo kye nkubuuza. Amufaanana? Mbadde sinnamalayo katambi. Era wano wembuuliza babbuloga bannamawulire mwenna bwe bawadde ssente okuli Makolo Kavuma ne Mukulu Bbulo Omontago mbadde mpa ekitiibwa. Mwali ludda wanga ntaasa empologoma mu ntandikwa ng'efaana bw'eti. Ezo ssente mwazeeriridde. Katumaliza akatambi ka Profesa Kateregga. n'omulangira Jjunju mwamuwulidde naye bwe tuna mwamulaba Kabaka yali waali wano naye nga abasawo tebaagala abeere mu mikolo nze mwalaba nekunkuku eggulu limu mwamulaba mu lubi baagala amala okutereera bulungi naye nga waali era nga munzisa aba mugiyita mutya akazito nga munzisa akazito naye obulamu bwa Kabaka kye kisinga obukulu. Nga bakussa akazito kantegeeza Abaganda bino mwalabye ku butambi abasajja n'abakazi balumbye ofiisi y'amayiga ey'obwakatikkiro mugamba bw'olange nga tebanagenda mu lukiiko luno twagala kumanya Ssaabasajja Kabaka alwa teyabawadde ansaadde kiddibwamu mayiga akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango Abaganda bwe tugamba. Bannayuganda abali mu nsi zonna n'abagenze ku lukuuse Vietnam simanyirudde Pakistan gye bali. Kabaka tukimanyi nti abasawo bali Germany. Bannayuganda basisire Germany bonna. Bakebedde mu akayivuza amalwaliro zonna ku address ne bakebera bonna n'abalangira bambejja baliyo ne basaava nga Ssaabasajja Kabaka kabeera akakoli Germany yavaayo dda. Mu nkola ey'ekintu ekigunjufu ng'oyanjulira abasajja n'abakazi Abaganda wandigambye nti Ssaabasajja Kabaka akyala abasawo we era Ssaabasajja Kabaka yakyalewo akasujja mu kigango ekiri mu kibuga Baliini oba ekiri mu kibuga Koloni mu ddwaliro bweriti. Abaagala okumanya ebisingawo musobola okugenda ku mutimbagano oba wano mbuuza omuntu gundi asobola okubategeeza nti omuntu gy'ali. Abazaana n'abasajja ba Kabaka bonna abali mu ggwanga lya Germany bakebedde nga teri kintu kyonna kyefaananyiza kubanga Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Ojja kuleeta Ssaabasajja Kabaka awo tuvuddewo. Era omukiise omulala n'akubuuza bw'ati ono bw'owassaza n'akubuuza bw'ati yakugambye abaffe abantu be tukiikirira wansi batubuuza omutanda ku bye tuwulira byali luddawa naffe ne tubaddamu tetumanyi naye okutuggyako akazito nti nga ffe abamasaza twandibadde at least twekwata amasaza 2 ne tugenda tukyala ne tulaba ku mpologoma ne tusobola okuzza obubaka eri abantu baffe tubagamba empologoma twagikubyeko eky'omulubaale wamuzeemu otya. Wuliriza omusajja wa ssaza bwe yagambye mayiga. Olukiiko luno luliwo mu nnono era lwatondebwawo okuyamba Katikkiro ne Kabaka okuddukanya Obuganda. Tulina ebibuuzo bingi ng'abakiise bye batubuuza naye Katikkiro bw'avaayo n'atuwa amawulire ago aba alina engeri gy'atuyambye okuddamu ebibuuzo ebyo. Naye njala waggulu nteesa bwenti okuyambako Katikkiro n'abakungu ba Kabaka naffe okuwona ebibuuzo ebimu ebitubuuzibwa nga tuli tetuwangaalira. Mbadde eteesa nti ababaka b'amasaza n'abakulu b'amasaza baweebwenga omukisa mu mwezi wa Juni
bagagasse emirundi amasaza 2 oba 3 nga bagasse naye tufuneewo omukisa ng'abakiise naffe okusisinkanangako Ssaabasajja Kabaka ne tukiika yaali ne twogerako naye bwe tuba nga tuzzeeyo gye tuli tuba tuyambako Katikkiro okuba nti tugamba abantu nti ye naffe Ssaabasajja Kabaka twakoze eki twamulabyeko gyali ateredde Ntende. Okwo kwe kusaba kwange naffe ng'abakiise ndowooza nti tulina ennyonta y'okusisinkananga Ssaabasajja Kabaka oba olyawo n'amakula ne tugaleetanga buli lwe tumusisinkananga. Kwe kusaba kwange ssebo Sipiika ateesa nti abaami ab'amasaza n'ababaka b'olukiiko buli mwezi Kabaka bagende bakiike ekitiibwa Lugaaya munnabuddu munna wangi abudeka Mutaaya munnabuddu munnaye omanyi Kabaka yawooma n'akatagga bwe ngenda e Butambala Kabaka gyatulambuleko bwe ngenda e Mawogola Kabaka gyatulambuleko buli wembeera bwe ngenda e Bulaaya kati ate nammwe mwagala mufune omulundi gumu mu mwezi kwegamba Kabaka ennaku 365 zijja kukwata emitendera gy'abantu tagimazeeyo mu Buganda naye bw'alabikako ku Matikkira mu kugulawo olukiiko mu nkuka tumulaba ate mpozi gamba ow'ekitiibwa Bakari Mutaaya nti mpozi baatuba kuyita ekyo kirala singa Kabaka ajja mu lubiri lw'enkoni mumubaka weekutu n'otayitibwa ekyo si kituufu naye kukola enteekateeka nti Kabaka alina baminisita waliwo abataka waliwo abalanja n'abambejja waliwo abakulembeze ab'ebyobufuzi waliwo abakulembeze b'eddiini Kabaka ennaku tezigwewo nga tabamazeeyo. Ebyo nno okweraliikirira kweyongedde mu Buganda ababadde bakyalinamu essuubi nti oba oliyawo Ssaabasajja Kabaka ayinza okuba nga gyali essuubi libawedde okusinziira ku bigambo ebigambibwa nti waliwo abataka abalumbye Katikkiro Charles Peter Mayiga mu Butikkiro nga bamubuuza ebikwata ku kubulizibwawo kwa Kabaka. Yabagambye kimu ekituufu Kabaka gyali naye nange mwennyini mmaze ebbanga nga simulaba. Weewuunye nti wajja mu bantu yababuulira nti Ssaabasajja Kabaka gyali naye ate kyannaku okubeera nti naye mu mutima gwakimanyi nti Kabaka taliiyo kubanga kyangu kyakulimba muntu naye ate kizibu okulimba omutima gwo. Bw'abeera ng'akimanyi bulungi nti Ssaabasajja gyali alimba owambe naye ate naye nnyini talina lukusa lumulabako. Kati gwe Omuganda osuubira okuddamu okulaba ku Kabaka wo. Kitegeeza nno tulina okukola ekisoboka okuteeka puleesha ku bantu bano ne tubabanja amayitire ga Ssaabasajja Kabaka kubanga kati ffe tusobola okulwanirira Ssaabasajja ye musajja wattu waali takyasobola kwerwanirira kubanga abakulu bamwagala mufu. Minshoni yaabwe kusaanyaawo Buganda bakimanyi bulungi nti Kabaka waba akyali mulamu tebasobola kutuukiriza minshoni zaabwe. Kye balina okukola kyokka kusooka kumuzikiza n'oluvannyuma batambuze minshoni zaabwe nga bwe bazibala. Idea nga toli sijja kujja ku Buganda bw'ogamba nti bw'oli ne simanyi makolo kye beddira mu Buganda okujjako kimanyi nti erinnya makolo liva mu maholo. Kati saagala ondowoozese nti oli maholo eryakavuma weeteekako olyeteeke. Obadde mwefuddisa emyaka kafukunya nga gwe bakuba amasimu ku TV ne ku radio ng'owagira Besigye. Gw'omu ku bantu abeetaba mu nkwezookya paaka yadde emyaka gyonna kubanga wali otunda bu plastic carpet si buno ng'obutundawo. Ennaku zino wagaggawala funa ssente okuva mu state nkimanyi namuzina amasimu gemukuba okujanjawaza abantu. Wabudde n'okola akavidiyo n'ogamba newankubadde nze Museveni simwagala ensi yonna ekimanyi simwagala naye Museveni tasobola kuwamba Kabaka. Olinga ebyayi. Makolo Kavuma olinga weeyawuleyo byayi ki bw'oba agamba nti oli Makolo Kavuma kubanza mmanyi erinnya Makolo liva mu linnya ly'ekinyonyi bayita maholo. Kati gwamanyi gwe londako kyenkugambye olinga ebyayi londako mbonze omwami Museveni simwagala naye Museveni tasobola kuwamba Ssaabasajja Kabaka. Wait a minute, kiki otegeeza gwe musajja gwe?
Mahoro Kavuma kikyotegeeza Museveni awamba muntu ayogera bwogezi Museveni yawamba kabaka wa Bunyoro nawamba kabaka wa Rwenzururu yakaddayo lisentire awamba abaana awamba abakazi abajjamu enjala kukuwamba kabaka kye kisoose Museveni bwe yataba mu kulumba olubiri lwa Buganda okuwanganguza Ssekabaka Muteesa okumutuusa e Bungereza yali ani oyo mukulu Mahoro Kavuma yeyita Makolo yali ani oyo uli oyogedde manya ayogera omwama bagambaga nze nkugamba sigenda kujja ko Buganda boli Buganda negende erinnya lya Makolo mu lunyalala baliyita Mahoro kati simanyi oba oli Mahoro oba oli ani Museveni tasobola kukuwamba kabaka wulira Nkono jange mwenna abangoberera ku mukutu guno mbalamusizaako nnyo amanya n'eddoboozi zange Makolo Kavuma mbalamusa n'ekiramuso ekisinga okuba ekyebbeeyi nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nebaza Katonda atuwadde ekyengera ky'obulamu n'atutuusa ekiseera kino. Olunaku lwaleero nzize wano ennaku zino zonna ngoberera ebigenda mu maaso naye olwaleero nzize wano neebuuze wano we tuli twatuukawo tutya. Ebintu bingi bisobye era bitutabuseeko naye lwaki naffe tukkiriza okubeeramu abo abasobereddwa mu biriwo ne tuva ku nnono n'empisa ez'obuntu bulamu ez'eddiini. Nzize ngoberera abantu bangi ku mikutu guno munansonyiwa abanakkaanya nange mukkaanya abatakkaanye nange ekyo kya bulijjo era tetulina kukkaanya mu mbeera zonna ate nga kiri hereffe. Naye neewuunya nnyo oli avaayo n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa Mwami Museveni. Nze saagalira ddala Mwami Museveni obulamu bwange n'erinnya lye ddwogera bwe ndyogera mpulira ekizibu ku mutima. Naye sirowooza nti Museveni eyaloza ku ddoozi eyaliwo ku lwe baagaana kabaka okugenda e Bugerere mu 2009 atayinza okukola ensobi y'emu ku Bwakabaka bwa Buganda